ebiwazo ezikola era tezikola ekyo nno nkisanyukira nnyo ne mbagamba nti barakallahu fikum jazakallahu khaira ekyo n'omubaka nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakimugambanga oyo si mubaka wa Katonda newankubadde yakola ebyamagero bingi akakasa abantu nti ye mubaka wa Katonda yabikola naye tebakkiriza kati olwaleero abantu baba bayine bagamba nti ebibaza Sheikh Umar tezikola kyebasaanidde okwogera batakyogera mbeewuunya ate ne beekuba bokkajje olina bookoleddeko anti kye ngamba webali abantu bebalabako beekuba bokkajje nti bebagamba nti abantu abamu bagamba mu Sheikh Umar ebibazo tezikola naye ate nemukasukayo kamera wano kulabaka tuli mu covid abantu tewali naye mugano ga ebibazo seka wano tezikola nemukasuka wano edduwa manya kamera zammwe ng'abantu bajju ne kamera zammwe mujje mujjeko interview kitegeeza ndi w'amaanyi era nebyekola byebi kati seeke ekirala abantu bansabye okubuuza ku byawamugagga munno Brian White serebo munno wabiwuliddeko tonnabiwuliramu Brian White mbirabyeko wano ku simu bulungi nenseka naye nno nze kyenyina okugamba Brian White nti guma ako gakyali mabaga ekisookera ddala Brian White wawalampa olusozi si kiswa wawalampa olusozi n'otuula eri waggulu atya bw'owalampa olusozi n'otuula eri waggulu ate nga gwe wawalampya olusozi luli waggulu olina ensisi olina entengerezi alina ensisi alina entengerezi era nsonga lwaki yavaayo n'agwa kati olusozi Brian White lwaki ngambye nti yawalampa olusozi Brian White nti Brian White gye yali akola ng'akolera mukulembeze wa ggwanga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni buli omu yeegomba okukolera Pulezidenti amadaala eri gye yali buli omu yeegomba okutuukayo oba okubeerayo nange Sheikh Umar ayogera ekyo kati ye Brian White n'agenda atuukayo naye ng'ayina ebitengo ensonga lwaki bamukasukira bamugalulira ejjinja bwe bati bamugalulira ejjinja ne bali mugezaamu bwe bati ye n'adduka emisinde ekigwa ku ttaka Brian White weebuuze kuffe era nze kyekifo singa bakiwanze bya Rabbi abeebuuzeeko yajja twabuuzeeko kubanga kati ezo enkonyogo zonna ezimu ku bwaffe zitukubye enkonyogo zonna bwe ziba zitukubye tuzivuddemu nga tuli basavaiva tukyali b'amaanyi Brian White wano we baakuteeka luno nga bakukangakanga mbwe emmotoka zo bazitutte obuzibu butono nnyo ffe byatutuukako kakati gwe weewuunye nze emmotoka zange zonna baazitwala zonna nesirekerwa wadde etya Brian White baakusiba akatono nga beegezaamu okusiba ffe batusibye abasajja aboolimu b'ogamba abakwogerera abakukuba amayinja ono Balamu ateekeddwa okukuba kubanga naye kyoli oba kyewali naye kyayagala kakati gwe tolaba Brian White nti byewalinga okola obwekitiibwa Pulezidenti bye yalinga akutuma olwaleero Balamu yabikola kati oddaawo n'okuba ebiranga wewe yaye Balamu akuba toddamu tukaabirira my friend Brian White toddamu tukaabirira beera ng'omusajja byeman nja kunjogeza n'oluzungu lwesimanyi kwogera nze manyi lusajja luwalabu na Luganda naye Brian White byeman toddamu tuwowoolera my friend Balamu bw'aba akukuba manya alina mizayiro zaweesi olutalo olw'okukukuba taludde manya atuse bwatuse kululwana amaze okwetegekera kakati bw'aba amaze okwetegekera akaseera kano kakukubye naawe tuula wansi omwesetinge oddemu omukube bw'omala okumubayogera amazima bagambe ze ni mukozi wa Pulezidenti Museveni Balamu yanyingirira wowe yaye walalala omusajja nzija muko omugaati gwange mukamwa tugenda kukwatibwa ekisa tulwanyise Balamu newankubadde ffe tulina maanyi naye abantu eri abakulengera bagenda kukwatibwa ekisa balwanyise Balamu bamugye mu kifo kyo oddemu otuuleyo naye bino byobeero nkulabye olwaliro mu kavidiyo kange okangaza obuuka emitaafu gikoza ne bw'onayimirira ate buli lwoyimirira ne weekuba wansi eri nga Balamu akuba mu ngalo agamba barakallahu fiikum ensolo kweri ku kiziga akasajja nkalina wayingira ewabi nze Sheikh Umar negomba okulya ssente za Pulezidenti Museveni naye saagala kuyingira byabufuzi bw'abanga azimpanzaaniriza nga munnaddiini
sagala zirya nga wa bya bufuzi ekyo haramu haramaini sekoma tutaina tulubali onawagwa naye mwabalya sente za president nga muziryanga ebyobufuzi mugume n'amayinja gammwe nagenda okulaba wanonga ono senga kulanna makaba alekana mama fina azita wawe nengamba ono bamutadde mu lutalo lwa mayinja nga yazze na kina mazzi mama fina akolera government mu ngeri y'okugaba essente mukugaba obuyambi era kantwale n'omukisa guno ntuuse message eno eri abantu bange ababadde nga bandaba abagamba nti badda ngenda kujjawo soke tumalize Brian White Brian White agamba buli kimu nakikola nabawa ssente mu bivulu abantu bakeranga wange kubawa ssente lwaki bannayuganda temusimba abannayuganda bamanyiko ki kubanga naawe wazigabako ekyo barakallahu fikum ekyo nazigabako ate era nkyazigaba okyazirina mwe muzze okulaba omuntu eyaggwamu abamawulire mumanye muzze wano kubanga mumanyi nkyazirina so Brian White manya kino wammanga nti bannayuganda tebasiima jalufana gye bwenkana era bintu bingi nze simanyi kumanya Brian White walina ekiwuka mu mutwe nakutumya ojja otuule wano maaso gange oneebuuzeeko olina abantu abakusemberera vidiyo zino baziraba jangu otuule oneebuuzeeko nze singa bakkiriza noneebuuzaako singa waddayo nadda kyolina okumanya bw'oba okola ebintu bino kolerera kusiimibwamu eri Katonda kati gwe wali olina okukola ebintu bibiri okola omulimu ogwo ogwakuweebwa ng'osiimibwamu eri mukamawo pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni osiimibwe Katonda wo mu ddiini yo naye gwe wakola omulimu guno ng'onoonya kusiimibwamu eri bantu ky'oba olaba ne pulezidenti amutaddeko abiri alinga ataliyo alinga atamuwa mulimu ubadde yali ebbalamu ng'akyagala kati olwaleero yagiramuza mwatudde bw'ati yamukasuka ttale yamugobayo owulira bw'amugobayo kati olwaleero gy'atuddemu bw'ati gwe tewamanya nti waliwo otudde buli omu waayayaanira okutuuka buli muntu ayagala okukola pulezidenti Museveni ekyo nkyogera tunudde mu kamera nange Sheikh Umar wadde sirina byabufuzi byonna byendimu sirina kibiina kyenjagala kubeeramu naye njagala okulya ku ssente za pulezidenti Museveni sifunangako chance ezirya kaakati gwe yakuleeteranga ebikutiya n'akuwa ebisawo genda ogabireko abantu endala osigaze gw'olowooza nti Brian White balamu yakulabanga bulungi bano bonna abakuliraanye bakamiliyoni baani ajja kubakuba naye nga ekikubya kamiliyoni sigamba nti balamu ayagala nnyo okuba kamiliyoni kikubya kamiliyoni ki ekikubya kamiliyoni aliraanye balamu aliraanye Brian White nga ye balamu ayagala kuba Brian White kaakati ng'omulwanyi w'entalo omulungi olina okusooka okuba ono kamiliyoni wenasooka okuba bamwetoolodde bamuveemu olyoka otuuka ku kinyosi gwe tolaba abantu baavaayo bonna ne baleekana ne bangamba Sheikh Umar lwaki okuba akaana ka Grace Khan ne mbaga Grace Khan ayina abalabe bange abanneekweseemu nyina kubasooka kuba Grace Khan yadde bali nze ndyoke ntuuke ku balabe bange bagenda okulaba nkakubye nkagonzeza abagezi ne bateekako ebisi balamu kyaliko essaawa zino balamu kyaliko kusooka tegula bayetoolodde Brian White balamu kyaliko ayagala asooke akube bano abetoolodde Brian White bw'amala okubajjawo atuuke ku kinyusi nakyakisekule ate Brian White tokaaba miranga tokuba mirimu amaanyi owulira bwebeera musajja muvumu wadde owulira nga akazito kakutuuseekeyo mizayire ekukutte weefuule etakulumye debbali weesetinge leeta mizayire endala Brian White byangongola bakuba balamu wamaanyi naye nze manye bamukuba nkubya abasajja weebuuzeeko golaba nakuba muzaata olwaleero bamugamba Sheikh Umar adduka emisinde kati tuli mu lockdown emizikiti bagiggala gundi omusajja waffe muzaata wabadde ngajja mu 12 betukasuka majje ekyokulya lockdown bagyongezaayo ajja genda okuvaayo nga yina olubuto luweddeko akoze nga yenkananga nina Rose jamu kuikiza balwana entalo baba sajja wo bonna bekwike Brian White kankuweddwa Allah akusasire olwana entalo zimaleko buli muntu ow'amaanyi yenna akimufuula ow'amaanyi kulwana ntalo n'azimalako era wanika emikono Brian White ng'olaba kiripu eno ogambe nti Allahumma nakehum kama yunakka balamu balugahala thawbul abyad min ad-danas ojja kuba omuwangu ddene anti ayi Allah
nsaba onwalize omusajja oyo oba onongoseze onkiriyaringire Balamu mu kkubo lyange omugjawo omukiriyaringa afaananeko ng'olugoye olweru olwo nga bwe nakiriyaringa muzaata kati yali bamugamba Sheikh Umaru ma aduka emisinde namawulire n'avaayo nankuba neneebuuza neŋŋamba yono omusajja wange sijja bba kwekalinya kamba buulire yono obukunja neŋŋamba bwe nali eruzira mukunja ono w'okubiiti owokuleediyo bwe nali eyo nga ndaba mukunja nkuba neŋŋamba mukunja ye yali badda nkuba mukunja kikisa kimukoledera kyobalaba nasanyuse nnyo nga ndaba beetwalaganya wano kale nno yaakaabira bukadde 2 woowe yaye omusikazi yanziba obukadde 2 mukunja naye kyoddamu tuswaza gasiya omukazi yakupa obukadde 2 ng'ate oyogera mbu obadde naye emyaka 7 oli naye mu kitanda ebyo nonsense ffe tuteekayo sente zaffe nno n'ozikasuka n'oziwa abantu ozitali bukadde 2-3 nga tonoonebwamu nga n'omuntu tomwegadanga nako nomunamuteeka mu kitanda kyo naye kati mukunja omukazi obadde omutwala mu mbuga za sitaani oweebaka naye mbuliri akukolede kati mutandike kugatta olaba oba bukadde 2 okyamubanja ali eyo naye atuwowoolera naye kyansanyusizaamu neŋŋamba kyokola muno toyagala bakikole abantu okumanya tebasiima Brian White kati eno yonna message egenda gy'oli byonna byenjagala okugamba njagala kugumya ate singa wannoonya singa waddayodda okumanya abantu tebasiima Brian White tunuulira struggles ezituuse ku Sekawo naye ndowooza ezimu gwe tozimanya ebimu ffe tubisirikira tunuulira kino ekiwemmeneku ono diikuula waba comedian ajja musimanyi bamuyita Senga Sebbanga atalina na byazannya diikuula tunuulire enkuba gyankuba n'ebigambo byanjogerera naye nga ndi mu kamera wano ne musajja wange ono ddala mu byafaayo byange ddala Sebbanga yalisaanye okunkuba mbadde ngenda kubuuza buzibu ki bwolina ne Sebbanga because Sebbanga namulanga kutava nini kola ku domesity ku bivulu nga ttaano obuzibu mu bujjawa omusajja buzibu ki abo be bayita bannayuganda gw'omala okunnyulula mu mazzi n'omuzza ku lukalu n'asinziira eno n'akusukuma n'akukasukayo mu mazzi kati Brian White ebyokulabirako byonna bituuse ku nze okubeerawo nga ninamu omutwalo nga ndiwo omwaka ku mwaka abasajja bankubye gwe tolowooza nti nno kyamaanyi manya kitono nnyo bintu bingi byolina okunnabirako okunneebuuzaako Sebbanga si ye yali badde muntu ajja nankuba Sebbanga nakyajja wano kati tinkuza obugira n'owulira bunoga kati mbusimanyi omusajja yaŋŋamba agenda kunzimbira ennyumba n'atagizimbira nasitopinga abantu balema okunzimba sitaaba kujjukujju bazizimbidde emyaka emeka ekitege ekyo nkyogera nga Sheeruma babaaga babalungi mukiraba so bwe tumala okutandika ekintu ekyo operation eri netandika okulaninga negendo manyize bapasita mikwano gyange balevrand mikwano gyange babishop mikwano gyange ne bamaseeka Sebbanga waali awo kakati bwe tumaliriza Sebbanga kajja kantuula mu maaso omanyi abantu bangi abatula ne banneebuuzaako Sekawo Umaru oli mwana muto ng'ofunye sente mu magezi ki g'okozesa okufuna sente Sebbanga mbuuza mugamba kyolina okukola kimu teekayo concert serebo wammwe Sebbanga akooya amazzi ayagala kuzimba nnyumba seka tukikole tutya nemuwa tteeko zonna n'awanika ekivulu naŋŋamba nti siina zinakitandika zaali sente zange ezitaali miliyoni 10 sente mmeka okiwulira Seeka baagalayo miliyoni 3 twala Seeka baagalayo miliyoni 2 twala Seeka ababaana posters bangambye zino twala Seeka radio ne TV baagala okunnangirako buli woyimirira okulanga mu pulogulaamu y'omuntu okwogera baagala zino twala waliwo na simu gye yankubira nga bamuganya okuyingira ku pulogulaamu emu agenda kuyingirayo abaziniremu awo bozino wasanya ayiseewo message ye n'ensindika emitwala 3 nituziwa pulizenta ku TV emusijja gyogera owulira so yantwalako sente zange zitali miliyoni 10 nekuteekateeka ekyo nemugamba naye nga nkutaddemu nnyo naŋŋamba ogenda kujja nga main guest bwe tunaamaliriza gwe koonooba opaddeyo konna
kenna agenda na kuba kino kyompadde kimala sente zenakunganya uzigenda kuba zimala wallahi billahi tallahi okiwulira Ssebbanga ye yerabidde nti ebyabyogera yabyogereranga wano mwange ku kamera nga zimukwata ku masimu nga gatuwulira nina obusobozi nyinamu omutwalo gusobola okujjayo audio zi masimu gonna negafuna nga tuyogera nga nga tutandika tukola kivulu era ekivulu ekyo kyaleeta abantu bangi wali ku kimanyi gadeni bagiyitaani wano enkayu ku lubiri bagiyitaani ku lubiri waggulu awo kano akagundi akali wano akabaala ako mu gadeni kerabidde ako ng'oweta wano mukono ngati nga bakola ngaleeta abantu be abagagga b'omumwe wa Kiseka nga batandika okwogera bino bino mpaddeyo bweziti ng'amala nsitulanga besiti nga tunulwamu kamera zonna bannange mwe bali kuzimba Ssebbanga bannange kati kiwedde bannange era naye kaakati omulimu ogusigadde okwo barakallahu fikum mugondekere enganzi engalo ne zivuga okiwulira era Ssebbanga n'agamba kiwedde senka kiwedde bana omulimu ogusigaddeyo ogwo mugondekere yafuna sente meka mu kivulu ekyo ekivulu sijja kumanya sente meka ze yasonda naye yafunamu sente basimanyi meka era bwenva ku bivulu by'abayimbi abo bayina enkola naddala abayimbi baba bampise ku bivulu byabwe bayina enkola nga nakavaako bintu ku bivulu byabwe bankubira amasimu kuno Seeka munnange neyanziza weebale kyonkoledde bankubira oba bakomedian oba bani kati tugende mpola Ssebbanga mumaliriza ekivulu sente bazavaamu zaali tezimala oba kuzimba bazamala okuzimba kati nze saabimanya enkeera Ssebbanga ankubira esimu endala ey'okunneebaza nga mugamba omanyi kyendabye abantu bano bagambye nti ebintu ebisigaddeyo ze ngenda okubikola kyabulyaza amaanyi obutandabayo ku saiti nga ntutteyo wadde kapikaapu k'amayinja tukatwala ne mugamba nti tukatwaleyo olwo nga nkubirwa essimu okuva eri Sseeguya ne mugamba nti omanyi twali balazaawo ebintu nga oyiwayo Martin ndijo yankubira essimu nangamba nti oyiwadde ebintu bya Ssebbanga tugenda kubeerawo tugire abamawulire bangi abankubira Seeka lwogenda okutandika emakiriyo tubeerewo nafuna obwongo nenkubira Ssebbanga ne mugamba omanyi tutwaleyo ati kapikaapu k'amayinja ne mugamba tutwaleyo tripu y'amayinja eya bulooka ey'omusenyu tuteekeko n'amataffaali Ssebbanga yennyini nangamba yi mukama wange nga mbasi kuyingidde nnyo kyonkoledde nga kinene kimala tukole tutya nanga akala okutwaleyo bulooka emmotoka bbiri zokka ne mugamba kijja kono n'ekitiba kyange tuno motoka tonotono mbulina ne mugamba nyina n'emmoloka ezange ezikola omulimu ogwo lwaki sinzira ziguleeta nangamba kale naye ngenda kujjaawo enkya kati nkyakooye Ssebbanga namulina ennaku 3 nga talabika lwali olwo najja nga kitutte ndowooza ne wiiki Ssebbanga najja nangamba Seeko nonsonyiwa muwulira bagala balungi Seeko nonsonyiwa poloti we tugenda okuzimba tekanzimbira nju abagaba balungi mujje tuddemu tuzimbe ennyumba endala konsati endala kati ayogera ekyo Ssebbanga amanyi nyinamu ettooke ayagala ndube ngende mawulire bannange kakati omusajja bana mugamba muzimbira enju kati kamuzimbira enju Ssebbanga nze nyinamu obwongo wadde saasoma naye ntegeera Seeka sokola abatuwuliriza ngenda noonya Ssebbanga tetusobola kuleeta saidi ya Seeka yekka netubeesinga bweyo netugusala so ngenda noonya Ssebbanga naye ampa obujulizi bwe kati kyenjagala osooka otegeera Seeka ennyumba yo byali bituufu oba mwalieramu Ssebbanga yali afeekinga byenjagala osooka otegeera abantu yabasondamu ssente yali alimba byali bituufu byo byali bituufu naye nga omulamwa ogwaleeta ennyumba eyo lwaki tugizimba gwali mulamwa gwakufuna ssente naye nga bwolaba abazimba abantu abakugamba nti tugenda kuzimba ekyaki alina okuteekawo omusingi mukkirize mugaane ennyumba ya Ssebbanga erina kolomu eziyimiridde agamba azimba galina naye era wambooyo kakati tonafuna kyolya ng'olamuza amambwa naye engeri gyekyali nti kamasu katego yalimirizaawo kolomu okiwulira tageti ye yali yakugamba tuzimbe ennyumba okuleka abantu nti Ssebbanga n'alaba kiriipu eno n'azimba ennyumba eyo neggwa naye ng'ennyumba ya Ssebbanga
akaali akatego egenda kubeerawo emyaka gyonna nga tewedde ng'agifunirako ssente. Gwabalooza nkulimba okuva ku kivvulu ekyo kye twavaako kamera zonna zaatukwata. Zijjukira bulungi ne Ahmed Boogere Masembe yaliwo ye yankwatako olwo nga ssente ezifuniddwa naye yennyini yazikuŋŋaanyiza mu kasawo n'abagamba ennyumba ewedde nga tekuli Tanzania. N'olwaleero ennyumba tennaggwa. Mbabuuza mmwe abali eyo bwe kaba nga si katego olwaleero okuva ku kivvulu ekyo Ssebbanga yakakola ebivvulu bimeka ebyatuzimba ennyumba. Agenda bikola byonna mujja zimusondera zonna naye ennyumba tejja kugwa kubanga eri tageti ye yakufuniramu ssente okuleka nga anaalaba kiriipu eno n'afuna ekisa n'azimba ennyumba naye nga tageti ye yali yakusonderangako ennyumba kukola birala ennyumba nga tejja kuzimbibwa. Mbawadde example nga pulaani eyo bweri mu makanisa agasinga obungi mugazimbye emyaka 10 myaka 3 naye tegaggwanga. Abatuuliza ensonga za Ssebbanga gena ziteekawo kati kiseera kyengenda osembyeyo mubuuza abantu bagamba bali mu kalanti amansanga ssente essaawa zino tolina kyokoze ki wadde kiro yakawunga okitegedde ensonga ezo ziwulira ekintu kino kyogerako ki. Barakallahu fikum jazakallahu khaira. Enno abagalwa abalungi nze byomwogera naye amannye bamugeerabidde bampita Sheikh Umar. Balala abagalwa abalungi omuntu ava eri n'akugamba mbu amanyi Sheikh Umar lwakulimba tamanyi. Omuntu eyali badde amanyi ye maama wange anzaala mu nsi yonna naye ate naye olwaleero amanyika akatono ennyo abantu tebamanyi. Nze sirwanirangako kamera ojogenderere ti abantu abasinga obungi abadde banvuma mbu nnwanira kamera neeraga mu kasu ka ssente bantu bameka abavuddeyo ng'ate bakola ekyo kyenkola olwo ekiba kibi lwaki olwadde bakikola. Kati nze siri mu balwanira kamera so wawaayo tewawaayo nawaayo nga nnoonya kusiimibwamu eri Allah subhanahu wa ta'ala era ne mbateekako ne conditions 2 ezabalemu okutuukiriza kyekisinga okunnyiiza mu bintu bye nawaayo. Wawaayo kinaki? Nagula omuceeri nengula sukaali nze saagula buwunga nengula sabbuuni okiwulira bulungi nze ni musajja musiraamu ndiringira nnyo omuceeri nagula omuceeri nengula sukaali nengula sabbuuni. Sabbuuni bamunaabise sukaali bamunywe omuceeri bagulye n'obutto nembikwasa era ne lisiiti njirina okiwulira ng'eri mu mannya Muwonge Kasimu stroke Sheikh Umar oba bracket Sheikh Umar. Ebintu ebyo nembiwaayo but nembagamba nti ebintu ebyo mbibawadde era minisita namugamba ngambe mukwasa nembagamba nti ebintu ebyo mbibawadde naye njagala musookere ku bantu bange ab'ennansana kyekyanyiiza nti nabitwala tebabiwanga abantu bange ab'ennansana n'obuwunga obutono ennyo bwe nalabye baagabyeko ku kyennabweru guno naye baagabyeko wali ku kyennabweru nabwo n'obwange sibulabamu naye ng'ebintu ebyo nabigaba nembikwata ne mu kubikwata nafuna omwana wa kamera wange yabikwata naye bw'amala obikwata yali agenda obikasuka ku mutimbagano gwe nemugamba tobiwaayo bireke lwaki bwe naabigabayo nze ndi musajja musiraamu ndi musajja munnaddiini abantu bangi abawaddeyo ne bayita zikamera nga baagala abantu babalabe banoonya kusiimibwamu eri bantu. Nze nawaayo ebintu ebyo nga nnoonya kusiimibwamu eri Allah subhanahu wa ta'ala y'ensonga lwaki saayita kamera era mmanyi Allah yansasula oba ajja kunsasula kuba ebintu byange nabiwaayo naye ekinyiiza nti ensonga zino 2 ebintu byange nabigula nembaga musokere ku bantu b'ennansana temwabibawa nembasaba chance endala munzi mbyegabirire abantu bange nga mumpe bwi police nentandiko biga bangayo kubakati olwairo limu kusawumu betuba musawumu abantu basiba tebamanyi nabibanasibukirako munzikirize wanewange buli kisiibo nsibulula abantu ngabira abantu yiti nembaga munzikirize ntwalira abantu ebyokulya mu makaaga balime kuŋŋaanira wange nakyo baakinyima bintu byange mbagulidde okuwa abantu nasana tebabibawadde kati ndi munyiivu ku saidi naye mbeegayiridde kijja kumpisa bubi nga mujje
oba bampa olukusa olugabira ekyalo ky'Enansana kyonna ebintu obusobozi obulina obwo gw'olowooza omuceere kiro emu egula sente mmeka? bwe banga egula 35 olowooza ku kyalo kuno eky'Enansana kuliko abantu 10,000 mmeka? abo obusente sibulina. Munzikirize gavumenti enzikirize kyemmanyi mujja kugirabanga emmotoka etambula wadde sijja kubeerako naye mujja girabanga ng'etambula nti yiiyo egabire abantu emmere egabire abantu emmere. Sege kisembayo bagamba wano ennyumba eno baali bagiyoola mbwera ekyapasi ebiboozi ebyo bibite oyo gwambwa agasiyawo abantu ebyo bye batalina magezi naye nze byasooka ne binyiiza edda kati bikyanyiiza mmanyi nti boogera ku munene bw'obanga tuli munene toyogerwako era kati nange wano mmanyi nti ndi munene singa mbadde si munene tewaalize kaakati mu mayumba n'amayumba agali gennyina mu nsi bagambye nti eno ennyumba gyennyina ey'amaanyi gye baali badde batwala nina akeedi wali egwe bajja eyagwa netta n'abantu 3 bamale bandeekaanire Ssekawongo yasaddaasa abantu gasiyawambwa ebyo akaidi weeryawo nnene batunuulidde gudumadde eyo lwaki tebagitwala bagibatwale kano kakalina akensulamu akalayisi kakati nze munjogere nyangu akasente kyakaina nze ninamu kakati tunuulira nyina ennyumba ezirentingibwa zitamanyi nayange eno gyensulamu ezebbeegi ziriwaki zo tebagitwala sekanjagala nzije nkulambula kati oyo lulamba nga nambula bulambuzi bya bugaga abantu bagamba waggwamu byaddala olaba bagamba nti naggwamu ne babagamba nga nakaveeruzira nti n'ennyumba ngitunze naye anawuliranga olukoso nti bampadde ewiiki 3 nga nvudde mu nju naye kati tuli mwaka gumu n'emyezi 4 nga nvudde eruzira nga tennyumba bampa ewiiki mmeka nga nvuddemu tuli mwaka gumu n'emyezi 4 ennyumba nkyagirimu kati ne bw'onoobatwalira ebintu n'obibalaga nobagamba musajja alinamu ettooke bo tebayinza kukkiriza kuba balina kye baagala okitegeera bulungi balina paasi yaabwe gye bayisaamu gwe talaba luli nga nvuddeyo eruzira ne bayita emyezi ewiiki 3 neziggwako ne bayita emyezi 4 negiggwako nenzija omwana alina interview gye yankolerako awo mu nju yange n'agikasuka ku mutimbagano nti omusajja ennyumba tagitundanga era n'amaka ge gakyaliwo bwe baagiraba era nakati bakyakyogera golozo oyinza okubamatiza kyolina okumanya neno message yeyitiremu gwe tukiwa Brian White munnauganda tebamukakasa